Natumi kwano jangu mwe namba vuza ko atenga mbagaliza olumulo lulunji mbagala nyo na yenga wano mchino cho mwana tukiriza mu mwana yambako bazadde be mirimu nga tuse waka ngokoze ebintu okulongosa oluja ne kirala kyo na mkwano na yengo rwalero mkwano tugenda kuba tuchalira ko muna katembo gwe bayita Lady Aisha azanyira mbaka yimbira omwana omuto gwanga manti amwagala nnyo tugenda kubuza omwana biki bya mwegombako na biki bya manyi ku Lady Aisha amanya ndi mugarura Ruth tova ku Kere TV mkwano atakange ndeli omwana Mukwano nga nsanyusa kulaba. Nanga okusanga. Ani amanya go gwani baby? Manya gange yenze Namale Rahima. Namale Rahima. Pane maminga yakwelinya eddungi. Oli wa dini ki? Ndi musilamu. Oli musilamu. Usomera wa? Somera ku Little Stars Nursery and Primary School. Oli mu class. Ndi mu P5. Oli mu P5? Iye. Chogambo ine chitoni nawe. Iye. Chitone chicholina. Nechitone chokuzanya ko kumizanyo nokuzina. Tumuna katema chigo singo okwagala. Lady Aisha. Lady Aisha azanyira muki? Yazanyira ku mbyansi, mbogere, ne mu bweyongedde. Kati party ki Lady Aisha gyali akuzanyide n'ogamba banayo omukyalo n'azanya. Pate ya singo okunyumira nga asaba sente kumusomesa. Chichi. Mba. Gwete ka ubu eti. Asentia. Leta gwa kawempe. Akachi. Tususutuli. Okususutulaji. Ibi ukulia bia. Fata tulinda chi. Ebili. Wo Birinda bagenyi. Hanchi mumuli mumuga tina sodu. Hei. Blue band. Ne blue band. Sukari. Hei. Hei. Ikatu ya gala tutani kukulia. Hei. Habange chichenyo. Chichenyo. Chichi chogendo kuliso mugati. Soda taliyo. Umekiriza malo kufumba chai. Uno si soda. Umekiriza malo kufumba chai. Osobola kuguma tasobola? Toliaga ku mugati. Nanti ko bilabako ngobwongo butabuka. Abutelele kuba tolina chakola kuma. Nze kiri ya kisikuse. Kati wandi bibuzo kibi wandi agaddo mubuza. Andi agaddo mubuza. Yakola atya okufuka mnakatemba. Bambi. Akirala. Ekirala ne mubuza anti. Rachi mbane bazanya nabo bonna bamutya. Chogamba bazanya nabo bamutya. Iye. Mumuzanyo chi. Mu bogere. Chogamba kambo walira. Echirala. Nandi yagaddo mubuza. Chija chitya nga yafuga omusajja mu kifo ky'omusajja omufuga. Chogamba omusajja alina okufuga omukazi. Iye. Chuma bakazi te baba namanyi nabo kufuga ku basajja. Irwaji. Omusajja yaba ino kufuga. Give me 5. Wow. Pane mwana muli do mwana mugeze nyo yagambye. Uchija kitanga yafuga omusajja, abasajja yaba ina amanyi munayo okufuga abakazi obitagede no mwana omusache manyi. Atugena kwa tusinkana Lady Aisha tube bambe kusanya mwana omutono lya gena kubanga afuna nga sinkana omuntu egwego. Manoro cha tova ateka tugende ewa Lady Aisha nkwagalanya. Sweet. Please, Sanya. You know, Lady Aisha, go get
singe ukunsanyusa ngo saba mami musomesa sente. Okay, eyo episode ya singe kunyumira Yeah. Okay. Rahima. Andi. Ohulira bulonji. Urire sanyu rinji nyo. Soko mutunye ngo mugambe sanyu. Urire sanyu rinji nyo kusisinkana. Okay, bambi nange mpulire sanyu rinji nyo. Kulaba ngansinkanye omuntu anjagala. Nava iyo na chingamba maso kumaso nti anjagala kale mpulide bulungi. Nange bwenti. Kumbuli byo singo mwagala ko akanya cha. Nazanyira bulungi. Ndavikira na bulungi. Wow. Bambi. Thank you, thank you. Welcome. Nandi agaddo kubuza. Wakola oti okufuka mna katemba. Okay. Okay, bwe nali nga nkyasoma, nga nkyali muto nnyo nga gwe. Nga kusomero gye tusoma, nga tuyimba, nga nnyimba, ate nga nzina, nga ndi dansa. Kati nga bwabeera wera obuntu obw'okuzannya bupatsi, nga neenyigiramu, nga njagala nnyo. So nenzija nga kijja nga kinkuliramu. Bwe natuuka mu secondary, ne nkitwala mu maaso. Kati ate awo ne njoyini nga bakayimbira. Kati awo ne nzannyira ddala. Naye nga kyava eno wansi, nga nzija ne nga kipracticinga, naye nga kyava ku interest gye nalina mu kyo. Nandi agadde okubuuza. Kijja kitya nti ofuga omusajja ate nga y'alina okufuga? Kibuuzo nnyo. Kakati ekyo eyo ebeera character ya muntu. Kati kyemmanyi oreferinga ku boogere, omuzannyo gwa boogere. Kakati omuzannyo ogwo eyo character y'oyo omukyala nakayiza yeeyo. Nti she outwits asinze omwami we amaanyi obuyinza. Nti omwami we mukakkamu nnyo ate omukyala ye mulalu nnyo. Wakitegeera? Mukalu nnyo asinga omwami we. Ekirala nandiyagadde okubuuza. Ki mizannyo gyonna lwaki walondawo gwa bunnakatemba? Oba mu profession zonna. Mu mirimu gyonna tugambe. Okay, nalondawo ekyo olw'okubanga nava wansi nakyo. Eyo interest gye nakiinamu ye yan driving okubanga kye nagenda nakyo, nakontinuinga nakyo. Bingi ebirala kale oboolyawo bye nnaali badde nkola, because waliwo ebirala era bye nkola. Ndi radio presenter, nkola ku radio. Ate ndi business woman, ntera okutravelinga ne neleetera obuntu bwange ne mbutunda ne nziramu ne ntravelinga bwe ntyo, ng'ate sinyigirizza nnyo mulimu gwange gwa katemba. Okitegeera? Nti nsobola okubaako ekirala kye nkolera ku katemba, though it's my profession, naye nsobola okubaako ekirala kye nkolerako. Naye ng'okuba nga kye nalondawo, it's because it's what I had in me. Ekyo kye kyali kitambulira mu nze nga kye mpulira kye njagala, era nga I feel I can do it really good. Nga nkibadde nkibaddemu. Ekirala nandiyagadde okubuuza, lwaki banno muzannyo gw'ozannya nabo babeera bakutya? Nga bantya anti era emirundi egisinga ebeera character. Kati era ngenda kuzzaayo kugundi era kuwuga omuzannyo ogwa boogere, kubanga nti benkola nabo babeera bantya, because oyo omukyala ali munnakayiza olw'okubanga ye nga ye mulalu asobola okukola ekintu kyonna, ali capable of doing anything. So ali daring nti abantu kyebava bamutya, taswala tatiisibwa. Okitegeera? Sebo jeni nnyabo gwa mwami ani bambita mwami Kibuka nnyabo. Mwami Kibuka ngansanyisa okulaba anti yenze nkubye essimu. Gwakubye essimu kugombola? Ngansanyisa okulaba nange nsanyisa, omanyi ndi mugole. Ennyabo. Ndi mugole wano wondabira, kale lwakuba sinaba kuyiwa mu kadaali. Naye nga naatira, kale nsaba kumpisizaako wano bambi. Mwa wagenda okola emikolo eno. Be baffe. Kati amanyi nsuubira ebikonge. Abanene. Amamotoka amanene ag'ebbeeyi. Kale saagala mbe nga nswala nga gagize, nga galemereddwa okuyitawo wano. Wangambye gwani? Amannya gange yenze Namali Rahima. Namali Rahima. Oli muwala musiraamu.
Yeah. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Really? Yes. Waliagadde kusoma chingo okuze chiche waliagadde prevent vision chiche waliagadde. Njagala kubera doctor. Njagala kubera doctor. That's lovely. Njanja benga abantu. Okubenga empiso. Yeah. Etoti. Naikasu kwenye kubuza mwule ulidotia nga wali yobambi. Omwana omutaga manjagala nyo Lady Aisha. Honestly, mbade overwhelmed. Kubanga, well, ndaba nsanga abana. Neba nsanyu kila nyo neenga from a distance. Nga tibasobola kuntu kilida from a distance. They wave, neba weleze vigamba na impunida. But mbade sifunilanga yo aja. Una number face to face. Physically ngo mchalo no watch kosa. Mpuli de sanyo piti vivo nyo. Ok, dia tenka uprogramu ya. Bana mamiti nga bantu bawe wangala. Obani, obani. Penga tuli obano nya. Ok. Actually, chenfu nye, muli chenfu nila chenye yonge dokufuna. Ndi loved. Ndi loved and that is so good. Wabe rango ya galu wabana size eno. Chitegeza osobulo capturing abona. Wabana, beba osobulo convincing aba parents. Come and see this, come and watch this. Omuzadde walaba ngo mwana ina chayagala cha sticking ako. Mpola mpola no omuzadde picking a interest you get. Hey. So mpuli debulunji nyonyonya. Mwana gwange essential mwana bwishobachibadde tubadde ne Lady Aisha mwana nonga mstinkana na male gwatwanga role model pambi asanyuse ade tachikiriza nti ddala waliyo omwana omuto yegomba Lady Aisha ngati n'omwana tachikiriza okubanga meetings omuntu gwe yegomba nosho mukwano gwange kankudize Pamela Kayongo naye nga sinaba kumukudiza programu eno sogera ku YouTube eberako mpozi ne mu paper for up kede buli Sunday mmoko gw'abaana nteekamu abaana bano n'abantu babe baba meetings kankwagaliza onako lonji abatemu enamba agaliza holiday nonji mukama Katonda abankumire.